Munsisinkane eno kamala byonna wa Buganda Charles Peter Mayiga gy'abadde mu n'ababiito ab'omusaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Kkooki ababadde bakiise embuga e Bulange Mmengo yetabiddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda wamu n'ababiito abakkooki abava mu nnyumba zaabwe ez'enjawulo. Munsisinkane eno ow'omu mbuga asoose kulambululira bakkooki bano gye nvudde w'essaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Kkooki bw'atyo n'abasaba obutava ku mulamwa ku nsonga z'obwaka Kabaka wamne Kabaka wabwe kujja kwa kintu waliwo n'ebika ebirala ebire byajja kakasa mu abali wano ng'okujjako omusajja mukulu oli ayambadde obulungi ekkanzu n'ane kane kanoyo gwenda bantu antaddeko amaaso ng'okujjeeko oyo mu abali wano mumanyi bulungi bajjajjammwe engeri gye baasenga mu Kkooki. Era nkakasa mumanyi bulungi engeri Kkooki yafuuka mu essaza lya Buganda. Owoomu mbuga era asabye ababiito bano okufaayo ennyo okulaba nga bakuuma obumu baleme okugoberera abantu abaagala okubajja ku mulamwa ogw'okuzza Buganda ku ntikko. Naye bwewekkaanya obulungi okiraba mangu nti obumu bwe buzze busobozesa Buganda okukakata. Mukuuma Damla era asabye ababiito bano okulaba nga bafaayo nnyo okubeera abakalabakalaba wamu n'okulengerera ewala. Tufunye ebitusoomooza ebiwerako naye n'okutuuka leero obumu bukyatukuumye. Mikwano jangu, mbasaba tube bakalabakalaba ng'alagirira omusota. Ababiito bano nga babadde bakulembeddwamu Lwamulanga Enoka Mugenyi okuva e Madongo nga yakulembeddemu abakkooki bano bategeezezza nga bwe bakyatambulira awamu n'endagaano ezaakolebwa bajjajja wakati waabwe n'obwakabaka bwa Buganda. Tajja kusimulawo emitima gyaffe ebiseera byonna eby'omu maaso nga tuba ababiito b'Kkooki fenna nga tuli wano tulina okwetegeeza n'okuteeka mu nkola bajajjaffe bye baleka batandiseewo biyambe abaliwo n'abaliddawo n'emigi egidda. Tutaŋŋamizibwa Katikiro wa Buganda tetuvangako ku mulamwa. Obwakabaka si bipande bantu ababukkiririzaamu n'ababuweerezaamu n'ebyo ebikolwa abakulembeze b'obwakabaka bwa Buganda. Wabula bano basabye obwakabaka bwa Buganda bubakwasizeeko nabo mu kutumbula enkulaakulana ez'enjawulo mu bantu b'Kkooki. Era tweyama mu maaso g'abantu b'Kkooki nti beene tetujja kumulyamu lukwe. Kwongera okutumbula ebyenjigiriza mu kika kyaffe emikisa gyonna egiri emmeko tugifunenga n'egiri mu mbeera enjawulo byakusoma enteekateeka ezemuwa ebyobulimanzi ebulimisa ku lukiiko lw'essaza. Karo Nakibuule yabadde akuladde Delta TV amasukkulumu.